Delta Tokole ekutuusiddwako. Horeb Services Uganda ekitongole ekitwala abantu ebweru nga kyakakasibwa Ministry of Gender and Labour baagala abakuumi mu bwangu ddala okukola mu Qatar, Doha, Dubai ne Abu Dhabi. Tugolokoke tufungize ebikulera ngalo tukolaganire wamu kale abadde tamanyi imanye kinaffe tulekedde kweza bweja nfulanya tetuliko kukulisa nnyo program Sambagala natera na nebaza naawe yabadde naffe jjo nga tuyegengera gyebakolamu ebitanda ebyomulembe natera mu program yaffe Delta Tokole twagala tunuulira nga gyebaddabirizaamu ebintu ebikaddiye naddala Bible ebitabo byonna byonna ebintu papula papula ebyo biba bikaddiye twagala twegatta ku mukulu Haman Nsereko agenda kuba musomesa waffe olwaleero nga tusomesa nga gyebaddabirizaamu ebintu bino kuva ku mutendera ogusooka kuba ku mutendera ogusembayo naye nga jjukira nti bani bannaffe aba Horeb Services Uganda Limited bano nga basanga wankuluku maaso ga kitebe SS batwala abantu ebyo ne bafunira emirembe mu wiiki emu yokka bweti bajja kuba bakoledde ku visa, passport, air ticket buli kimu ekyetagisa Uganda okola ebyoganda okufuna negataka obutede mu program Delta Tokole katusoma mu kaseera kano kankutuseko mukugu waffe agenda okuba nga atusomesa engeri gye baddabirizaamu Bible okuva weebanga ekaddiye okutuuka weebangeza ku mutendera oguseka katumagateko tovaawo tuli ku Delta Tokole nange John Musenze sebo nsanyusa okukyazako ku Delta TV kale sebo nange nsanyusa okuba ku mpewo kakati ngenda kuba ntandikirawo sweet tugenda kuba tuyiga kirero kubanga ngambye okola oddabiriza bingi esebo tugenda kuba tusomesa kirero leero tugenda kuyiga engeri gye tuyinza okuddabirizaamu Bayibuli ebadde ekaddiye abantu bali eyo bangi tebamanyi nti ebitabo bino biba bikaddiye biddaabirizibwa ne leero abantu bagenda kumanya nti n'ekitabo kyo bwe kiba kikaddiye ng'owulira kikyali kya mugaso gye ng'okikyali kya mugaso ate era ng'okyetaaga kiddaabirizibwa n'ekidda ku mutindo ne kiba nga kikuswaze nga tekikyakuswaze era nga kikuwesa ekitiibwa katugendereyo ku mulimu gwaffe gwatulese leero bwoba okola oddabiriza ebitabo bino kikwetaagisa ki kati omuntu ali ku Delta TV yali yeegombye n'agamba nti nyinza otandika bizinensi yemu ng'eyiyo oba njagala kumanya ebintu byange bye ŋŋenda okuba mpaayo babinkolereko babikozesa ki okutandika bizinensi kyo oli wakiraba bwagenda okiraba agenda kiraba nga kyangu naye kisaana okuyiga kuba nange nayigirizibwa naye kati ekyetaagisa ekikulu ekisookera ddala ng'oggyeeko ebikola bikozesebwa ki neetaaga okuba ne makansi neetaaga okuba neddiba tugenda ddiraba gye bujjako awo nga ekiseera kyaliyo nga tutuuse neetaaga okuba neggulu gamu neetaaga okubaawo n'empapula mbeerawo n'ennyondo okuba waliwo ekitabo kye baleeta nga kyefunya nnyo ng'olina okusooka okukigolola omukisa gwe tulina nti leero kino kyo si kibi nnyo tekyefunyiza nnyo tekiri mu mbeera mbi nnyo ya kakati gulu wabika bingi waliwo gulu owa super guru na yucha waliwo ne guru paper guru guru wabika bingi naye guru kigukozesa basically tukozesa paper guru kubeera bye tukozesa bino biri ku mpapula era yakwata ku mpapula super guru nga bw'ogambye ayokya tasobola kukwata bwe alaba Delta TV ate kakaseera tugende mu kikolwa kyaffe ekyaleero atusomese ddala byatugambye akozesa ki ennyondo buli kikozesebwa kyayogeddekaga nkuba nga atulaga ngeri kikozesebwamu tuvaawo katukole kakati Bayibuli yaffe gyetyange etandika etya eba etya kati kyokulabirako yo Bayibuli eno kasitoma agirese nga ayagala gimuddaabiririza eddiba lino eririko nga mulira likoze ki likaddi kuliggyako nno wabaawo okwegendereza kubanga oyinza okuyulizaamu empapula ate zaaki ez'omugaso oliggyako mpolampola nga weegendereza sayidi zonna waliwo abamu nga babaako n'ebiwandiiko byabwo nga babyagala kati kisinzira kasitoma oba wayogedde naye n'agamba ebintu byange ebyo mbyagala obimuterekera n'ajja n'obimukwasa n'abitransifali nga wasobola okubiteeka nawulira nti ali comfortable nabyo kati wano osigako eggulu gwotugambaepepa ggulu yes tayokya kati ngaosooka oba tuba tulina okuzzaako empapula ziri ezimpapula ezo ekitututeekesaako ziyamba kuba sayidi emu eba ejja okukwata ku ddiba liri lye tugenda okuteekako kati naye bwemala okusigako gaamu ku bayibuli kuliko ogenda okuteeka empapula n'empapula nazo ng'ozisiigako gaamu nga tetunabasigako gaamu ndaba bayibuli ogitaddeko mu musana si kuteeka mu musana zisaaki naye wano wensobodde okugiteeka ogiteeka ewantu wonna gaamu ono n'ayitibwako empewo eddakiika nga bbiri
Wona wona waba Aha. Gamu ayiti wake mpeo. Mm. Dakika nga bili naba kusobola nga akala. Ekimu tutekesa okusobola okukala. Bw'oteekako olupapula nga omaze okusiigako ne kuno n'osiigako. Teruba mu position emulutambula Naye kati wano oluteekako nga lukwata bukwasi nga terukola ki? Aha. Empapula nazo ziba bbiri n'ozifunyamu nga zenkanankana z'oba ogenda okuteekako. Nazera n'oziyisaako kagamu. Gamu tokola mungi okola katono katono akakasaanidde. Mbere bayakekereza. Kati awo n'ozirindamuko bimala okuseetinga. Olumaze okukala? Ya. Tuteekako kati empapula zaffe. Saidi emu wagendayo olumu. Ne saidi eno endala nayo n'okola ki? N'oteekayo. Kati bw'omala oziteekako kubanga zo nnene, olina okukomolako ne ziba nga zenkanana ki? Nga kyenkana n'ekitabo kyendi mu kukola kino. Makansi erina okubanga esala obutakusumbuwa. Kati esitepu bwegwa tuyina akantu ke tusibako emabega eno akapapula kiyamba kati Bible eno bw'eba ekaddiye eba etandise okuseseetuka kati kano ke tusibako emabega kagiyamba ogikwatira ewamu ate n'okunyweza zino empapula kwegamba nebanga ekutte ewamu ng'eri faamu ng'ekitabo kyonna bwekikola ki bwekibeera nako tukateekako na gaamu. Malanga olupapula lwaffe luno teruba lupapula zisaaki waliwo empapula zetukozesa engumu naye terina kuba ate lugumu nnyo nga luli stiefu nnyo naye lugumu kale teruli nga zino ezaaki eza bulijjo bwoba olina manira gy'osobola okuteekayo kati bwemala okukateekako ng'okaterezaako buki bulungi. Kachiako eyo step wewadde. Mwana mutendere gusoka guba guwepo. Kupambazako, kyusako. Kati aha, okuteka ko olupapula. Aha. Olupapula olupya. Kanaka ngabe nagambe no olupapula lutuyamba ko kubalwe side eno yekwate diva lili lye tugenda okukola ki? Okuteka ko. Aha. Wegusinga okutwala obudde. Mutendera kyogo. Kati nga Bible eno bamugiraba bweyefunyiza Kati zino empapula tuba tulina zifunyolola lumu ku lumu. Side ne side. Nsaba okituddiramu ekyo? Nga bwemugiraba bweyefunyiza Empapula zeefunyiza. Oba olina okuddamu n'ozifunyolola olupapula lumu ku lumu side ne side. Okulutya. Awo era nkwata mpola nga bwe tugenda okulaba. Kwata lumu ku lumu sooka ku side. Si nsonga waliwo abamu bannaffe asobola okukikola nga akwata side zombi n'aba nga akikola lumu naye nze nkwata side ne side. Ebiseera ebisinga bana akagoye kange wano nga kalimu kutuzi kanyamba kamazi tekalina kuba mangi kuba bwe gaba mangi bukwata ku lupapula lukola ki lukutuka ate ekibe ekibi naye waliwo ekimu bwe zitaba nga tezeefunyiza nnyo ogenda ofunyulula lumu ku lumu kati bwakyo bw'ofunyulula bwe nti bwe nkikola. Omutendera gwaffe ogw'okutereeza empapula eziyiseemu guwedde Bible yaffe ekyali bweti nate sinawagira bako ddiba awo tugenda tuba tudda ku mutendera kikale nga tuvudde kali wano ekiba kiddako nga bwe nagambye ng'enju bwe basooka ogifu okuggyako birangi biri ebikadde ekiba kiddako kiba kyakuggyako bino ebiki ebikadde tuba tutwala ku mashini ne trimmingako katono Otriminga kwekuyisaako ne babanga abakasala. Aha. Era mashini ya cutting yekola bino. Kati bwe tumala okuva ku mashini okutrimingako, kati tuba tugenda kukola ddiba. Kukola? Kuteekako ddiba. Ya. Kikiddako. Kati ndowooza oba mujjukira bulungi nnyo olupapula lwaffe olwatandise emabega eri. Lwetwataddeko emabega. Emabega eno. Aha. Material yemu gye tukozesaamu kukolamu egondi ki? Ddiba. Ya. Tekirina kuba kigumu nnyo kuba ekyalaani ekigumu tekisobola kikola ki? Ekyalaani tekisobola kutunga kintu kigumu nnyo. Aye tekirina kuba soft nnyo nga kirebera nnyo Kati Bible yaffe ne bwe tuba tugisalira eddiba obala space gy'oleka eno. Space gy'oleka eno n'eno n'eno erina okuba nga ekola ki? Yenkanankana.
ekitabo kitekemu nga kikola ki nga kibalansinga era kati ffenga abaludde mu kintu kino era abayigirizibwa engeri yokikola kutulabira omuyiga ekitabo ky'omuyiga kya yesiba obwesibe mu kintu okirabirawo awo nti kati kino kyamulemye okubalansinga kino teyakitereezeza ya kati ebiseera ebisinga nga bw'oba tokola kitabo kimu omakingako oyinza okugamba nti kuba ebitabo biba tebyenkana mu sayizi okusobola okwawulamu amaliba nti kino kigenda mu ddiba lino kino kigenda mu ddiba lino kati kyova olaba makinzeekoako kati ebiseera ebisinga olupapula lwaffe luno luba lunene oli ayinza okwebuuza luvaawo nalwo ssebo tugula lugule wano buli kyetukozesa tugula kigule ne ssebo naye eddiba ggumu eddiba ggumu ssebo eddiba ggumu kati wano wapimidde ensonda omugongo weguyitira olina okuba omwegendereza noyisaawo kirungi peni eba yayiseewo nokifunyako kubeera mu kiba tekigenda kugendako nga kiri straight bwe kityo kati bw'omala wano okufunya noddamu nozzaamu ekitabo kyaffe kino bulungi kati kikino ekipapula kyaffe nsingako ggulu talina kuba mungi nnyo ate talina kuba mutono nnyo kintu eba olina okibalansinga bulungi tibamala okusingako gaamu ŋŋenda mulinda kala wano lwaki simulinze kala kuba ŋŋenda muwummuza kuno ate osiigakumu naye bwe mala wano ate mulindamukko nakola ki nakala kati eno ndekayo kasipeesi kano nga bw'okalaba kasipeesi kano ate nako nkasiigako ki nkasiigako ggulu ekikansigisaako ggulu mugenda kiraba maaso awo kubanga eddiba lino mba nina oddifunyako kati eno gyensigidde ggulu gye nsobola okukola ki okufunyiza obulungi kati bwetubuva wali eri nga tumaze okisiba bulungi tuba tudda wano kati siba tudda wano ku kyalaani ekyo kyakola ali mu kusiigako ono oyiro oyo oyiro omugaso gwaye kuyamba wano waba atunga kutaba nga kisikatira ebeere nga kiseererako obuseereze yakiba kimwanguyira naye kiba kyanguya omulimu ne ssebo bwetuva okutunga eri nga ffenna bwe tulabye ngaolwo tukomawo wano nga era tuteekako kasilaida kaffe oba erinnyo lya zipu bulungi nga bwe twalabye ku y'oluganda kantu kano no kukateekamu ebimu ku byansumbuwa nga njiga naye olina okulaba ng'ensonda zikola ki zibalansi nze nga kino bwe kiri olaba nga kiryoke nga osiigako buki osiigako gaamu era omala okatiika wali kaseetinga oba nga ayitako empewo ng'akala nessebo nga bwe nagambye bw'oba ogenda okusiigako langi ku nju osooka kugyako enkade kati ekitutwaza ku mashini okuyisaako kuno kuba tulina akalangi ketusiigako kuno ekikatusiigisaako kitabo wano bwe kiba kyeru bwekikiguba mangu engeri yokikwata naye kali tukasiigako ekitabo kyaffe kisobole okukola ki kano kalangi kakiyamba okuba nga tekiguba mangu Yeah.
olina ogyegendereza ng'ogiteekamu. Jjukira ensobi gy'okola gamu olupapula olugizzawo bw'oti ye beekwatirawo bukwatiza ate okuddamu okujjako oba luyulika buki ndaba okulukunyako bw'oti mpisako bwenti kusobola kunyweza bunyweza webale tambula naffe okuva gye twatandikidde okutuuka gye tukomekereza tubadde mu program dota tukole era nga tuli wano ku Parkview Building tubadde ne mwami Hamani nga tusomesa engeri gye baddaabirizaamu bayibuli ezikaddiye oba eziyenjebuse ku kamera kubaddeko Michael producer abeera France editor abeera Tig James kutuusa olunaku olw'enkya nga nkutuusaako omuntu omulala ow'enjawulo naye nga atusomesa akolaki akikola kya tusisinkane tuva ku Delta TV babaye Delta tukole ekutuusiddwako Horeb Services Uganda ekitongole ekitwala abantu ebweru nga kyakakasibwa Ministry of Gender and Labour baagala abakuumi mu bwangu ddala okukola mu Qatar, Doha, Dubai ne Abu Dhabi. Kinafukulekedde kweza bwejjaavu.